nina ekiboozi naye kankikubuulirire ku ssimu mukwano olaba kali akasajja kange akalema kali omanyi nti nazzeemu nembeera nako njagala kufuna mwana mulala ate nkoleki kubanga kino ekisajja kindi bubi kintabuseeko kati nze nalabe bwe gutyo nenkezingako jjukira kajjawa waka kajja ku geeti nga oliwe nakunyumiza kati nange nakagize nenkalaga ku ssente nenkalimbalimba nekayingira ate nkunyumiza kino toseka naawe tonsekerera emmemo kimanyi nti ensinduukirira ensinduukirira nasasemye ku makya nempulira essanyu muli kati nno nekijja nga kidda omumwokana bebi obadde kikunze mpulira ngaali olubuto nekisanyuka nekinkwatakaawo nekinsitula nekinkuba ku buliri neŋaaba neeza enfudde nookitunuulira nga kireega gubuto kati ekyo nakimaze kati gwe linda Range Rover kigenda kunteekamu ssente nsuke ne wembadde nkiraba kati bintamye n'okuntama ndaba malaayi ewedde emirimu wewakira n'omulema kalema akatalina n'amagulu abiri gatambula mpola obusungu abaana bali waggulu bawulira